Kati president, omusajja yalinde banne n'atandika okubakuba. Naye tekigaana kuba nti waliyo bannayuganda abali Ukraine. Kyemmanyi nayo okwatwalayo. Gavumenti yavuddeyo n'erabula abantu bonna abaliwangalya mu ggwanga lya Ukraine. Ne bagamba bannange muveeyo munnambiro oba mulina omukisa ogwo. Tolaba nti leero yakikoze munnambiro. Ati labayo. Nesobola osolopinga ensonga eyo. Gavumenti ya Uganda yayisa bannayuganda bali mu Ukraine basse wano. Yabatwalayo. Ati kati labayo ensi zonna si ze zitutwala abantu. Okay. Gavumenti ya Uganda twajira bakonge ennono abantu Sudan. Ye yali yabatwalayo, erinako yali wadde transport ogendayo. Bali kumpi. N'ensi yonna bw'ebeeramu olutalo, ye kumpi wa. E Sudan yoyitawo kumpi. Kumpi okusinziira ku Ukraine. Diri Yesu wala. Naye mini ze zituukawo eziri. Okay. Olwaleero Uganda erina ennyonyi. Uganda Airline weeri. Ennyonyi yatwala speaker. Lwaki etwala speaker nga tesobola kunona nkumi n'ankumi z'abana Uganda? Okitegedde? Omuntu okutwagala bannange ku resources z'eggwanga Uganda, fenna tubeere ba mugaso ku zo. Ennyonyi bw'eba esobola okufulayinga speaker, Jacobo Oulanyah n'emutwala ye nga mulwadde. Lwaki batasobola kugenda gye balwanira kutaasa banna Uganda? Ali tulaba amawanga mangi era kibwatukira gataddeyo ennyonyi abantu baazo baago bavuddeyo. Tulina airline, ezo sente zaffe, sente za muwa musolo. Sente zetukwatako ngulaakagati ngule kino kwe mutoola ngula bino. Sente ze mutuwooza omusolo. Waba waguddewo embeera eno gye tusobola kweyinza. Lwaki temuyamba bantu? Oyinayo abalaja nabali Ukraine. Awantu tetunarejisitalinga muntu yenna era ne tetunateekawo na mitendera gya kurejisitalinga bantu bano. Naye nkimanyi nti omunayuganda talina w'atali. Okay. Era gavumenti ya Uganda njisaba. Eveyo n'enteekateeka ey'okulipatriyetinga abantu bannayuganda abali mu Ukraine. Mu kaseera kano nga tulaba mawanga mangi nga Ghana n'amawanga amalala basitukiddemu. Naffe minisita waffe ow'ensonga z'awabweru aveeyo okwogera ku nsonga eno. Talina embassy kajekoleeta. Ati labayo ne bweba talina embassy mawanga mangi wano Uganda gye nnunudde abantu nga teriyo embassy. Okay. Waliwo embassy etwala ekifo ekyo. So waliwo embassy eyamba ku bantu abali mu nsi. So gavumenti ya Uganda tugisaba mu kaseera kano esitukiremu ng'eyo atega ogw'ekyayi. Oba balinda otwala okakkanemuko. Labayo bino bye mwatuwundiise China kuba twabasabako abantu okubajja e China wano. Twabasabako mu COVID wano bakomyewo abantu baffe abagenda e China ne batuwundiisa ne batabazza. Embeera ezo zonokolaki ozijjukira bulungi. So kino ekiriwo bannayuganda si be bakireese. Okufiirwa abantu baffe nga tusobola okuba lipatriyetinga lwaki tetukikola? Sipiika omu wano bw'aba afunye obuzibu lwaki ennyonyi esobola okumugusa n'emutwala? Ati labayo ne bano bannayuganda sipiika naye asasula omusolo tetujja kukigaana. Naye naffe tusasula abantu ba wansi. Omanyirirwa bannayuganda byebino nti wabaawo obuzibu ku muntu omunene ku muntu owammwe mufaayo ku bantu ab'abalala ne mutasitukiramu. Kati ekyo kinanyaani gavumenti. Kuba gavumenti nti ewuliriza nnyo eddoboozi beewuliriza nnyo okusinga be bakolera. Okay. Okitegere olwaleero wandibaddewo ennyonyi ennyonyi zaffe tezirina we kizasobola kutuuka. Ezo z'olaba. Banajikiriza okutuukayo. Nga lwaki tebajikiriza? Zikoma Dubai. Kambuze wa sipiika bajikiriza batya amangu. Oli sipiika. Ne bali bannayuganda. Okay. Fenna tuli bannayuganda ku nsi yaffe Uganda. Era ka tusabe resources za Uganda zitugasemu. Oba tusabe olutalo kuggwaawo. Ani kadabayo olutalo tetumanyi gye tugenda kukoma. Naye nga gavumenti yo erina okwanguyira abantu baayo. Tusobola okuggwaawo naye ne luleka abantu nga bakola ki? Nga bali bubi kuba ebizimbe babadikuba. Ebyenfuna bigenda kusaanawo n'ebirala. So omuntu ayagala okudda bamukubire ekkoma ekkuba akomewo. Olwaleero bw'owulira amawanga nga gaggaddewo amawanga galwana gano olinayo abantu baabagenda okunoonya ekikumi ate abatali winning nakubeerayo wabula bali winning okukola ki? Okudda. So resources za Uganda munga ennyonyi bwe muzikozesa bye mwagala zireme kugasa abo bokka n'abantu abalala kubanga bubawo omusolo. Kino kikwata ku department kimu kiseera kino. Ati labayo ministry y'ensonga z'ebweru. Ministry y'ensonga z'ebweru mu kaseera kano gye tukoola okulaba nti essaawa eno abannayuganda bakola ki?
Badi. Actually, the Songoma is the president, is the president of Uganda. If President Museveni, what do you want to have a man and have a year and you have a program? I took about an hour of random. Switch that Mutaba wants to die. Eh, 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 His Excellency, meant to go to where I want to be my name. Mazen, go to where I want to be to bring out Jaja. I got president to be okay. He made a Jaja. Yawan of Uganda. Yan Jogat, Yanino Yugata. So, government here in Uganda, woman president who are Uganda, Murundi. Tukusawa, enanga tukwega ilia. Mukasera kama na Bannayuganda banji bali stranded mu gwanga lya Ukraine mu lutalo oluliwo tusaba government eveyo n'enkola okulaba nti Bannayuganda bano babaako we bali restalinga era bakwanyibwe waba ugye bali kubanga tetusobola gamba nti tebaliyo Munayuganda talina waatali so government ya Uganda eveyo n'enkola okulaba nti Bannayuganda bano bali patriotingibwa okuddizibwa ku butaka bunambiro nga tebannafuna buzibu. 0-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 0
ensonga gye tugenda osembyayo nayo kyaddaaki ensonga zozoyogerako ebbanga lyonna okumala ekiseera ekiwanvu omukyalo oza atuuse ku buwanguzi abantu ekigambibwa okuba nti nno be bajjamu Judith Nakintu ensiga emu kooti abasalidde gwa kugenda kitala kitala abantu bataano so ensonga ezo engeri gye ziri mu kkooti tetujja kuzoogerako nnyo naye nja kusaba nze alayitinyeko katono so ensonga ezo ziri mu kkooti wandi ensonga yonna bweba mu kkooti bakkiriza kukola ki kujoogeraku osobola okutaataaganya obujulizi ate ensonga eno nnene naye njagala kujjukiza bano uganda nti si gwe musango gwokka oguzze kubeerawo okitegedde tutunuulire omusango guno si na symbolization yokka wabula tugutunuulire naffe n'endowooza zaffe okitegedde waliwo abali ku gurawundi nga bamanyi ensonga zino waliwo abali ku gurawundi nga bamanyi ekituufu so omusango guno tugutunuulire nga tusinziira ku bintu byonna kyensobola okubagamba ate n'okubajjukiza nti si musango gwokka gwe twakasooka okulaba awegamba ki nti baabasindisa ekitalya sisuubira nti be basoose okusindikayo ate era kyekigwanibwa babasindika ekitalya kubanga waliwo omusango waliwo omuntu eyeetaaga obwenkanya okitegedde bulungi so ekituufu kyennyini balina okuvaayo beewolereze ku nsonga eno tetubasingisa musango oba tetugusengesa oli naye ekituufu kyennyini amateeka galina okuvaluulinga kubanga tuba twetaaga ekituufu nina ekintu kye neebuuza abawala bwabo akasente wamanya nti akoze ensobi abawonako n'akasindika jasi nti abamu bakatulyako buli bwamanya nti akoze ensobi ebiseera ebisinga omusango ne gugenda mu kkooti akasente bakasindika naye abantu betubeera nabo wano abamu abagenda ku kiriro bali green about bintu bino ebya poliisi kyovola bati oli aba n'omusango mu kkooti ye n'agamba naye nze njagala kudda waka sigira so bali green about policies zino n'ensonga ez'amakooti bannayuganda baagala nnyo ebyamu kyovula abamu basigalayo ne bapasisitinga ne balemerako akasente ne bakafuna ne bataka kutuusaako so kisoboka okubanga kibeerayo kubanga ndaba nnyo emisango mingi egy'abantu ne basalira omuwalabu wa penalty bweti naye ogenda okubuuza ku mwana nti wazifuna nga teyazifunako so nange neneebuuza baani abalya sente zino so kisoboka nnyo okubeerao kitegeeza nti munauganda okuba kyeyasobola osinga omuwalabu omusango mu kkooti n'afuna obwenkanya nakintu teyakumusinga mu kkooti mulamuzi na judge n'avaluulinga ku bipapula bye twalaba
Nagamba mukompasating the way, but wafuge moroka, na waliku simu, waliku vichi, ne overturninga, waliku ekati, watomira moroka andala. So, where would you be worried, Saul? Kati, bambuwa chini, bambuwa kabo usimba yo. So, njaka lakuba kubiliza mwena, itera nungu, okuba encouraging kukola. Tunyikigire, tukole, ate tubele focused, kumirimu. Njaka lochi manyente yojoli wagenda kweyia. Biona biyo kula simu ni mwateto liwa mwe. So, bulichio kula nechofu noruare lo chivali uingi. Chisomoro kuyambencha. Ngicho chokola chiweddewo kubanga to ina garanti yacho olwaliro lwechula ba mawulire banachi nju nabo labafunide bizimu babifunye yojoli nawe to ina garanti titojja kubifuna kubange ebizibu biri buli wamu ate ebizibu tebimanya nyumba mbi so nkukubiriza bwoba oli bulungi olwaliro ngofuna kasente simba omuti gwona alyako enkeera ate lwana nyove mwecho kiri muli sikise nyingi osobole okudda wanukoli ebintu nga olinedde mbeyo. Bwe baka kusendera. Yes sir. Abantu bakubirize bajje. So bakoola mwena tulina we emirimu gyokola ku kisaawe kampani yagimbadde wano ssebo. Omaife tugenda mu kampani zizino ezitwala abantu ebweru. Bwe tumala okugezuula nti erina emirimu ne tunegotiatinga Bana Uganda abavubuka abato abandyagadde ogenda ebweru. Bekulakulanyo. Tupagamba Yesu mwole mugulina. Nemu angala milioni ta. Umuantu wano tebazirina. Tua chiche mbaba kendele za kupaka kwa milioni satu. Umunate kama waka sende katono nyo. Nagena nagula milioni mchitungu. Mchitegele. So, fe, gurupuza fe, nebazi ando ninga, separatele. Atete tusoko kakasiza darache. Nasoso kunyo nyola, inti sende za zota demo company zikundizi wawe kubanza hako sasura. Omuntu wange bw'abalemererwa tumuyambako tutya. Ate bw'abalemererwa kasente keke kasoko kumuddizibwa nga tetunnalaba birala. So mu mbeera eyo kyovula nti amakampani erinnya ligenda lirongooka. Okay. Kale, bye bigambo bya pulezidenti wammwe bankuba kyeyo.